Nkulamusizza nnyabo ne ssebo. Amannya agange Zedusabe Alice Mole. Olwaleero ndi wano okulaga ngeri ki gy'osobola okulaga embalirira ey'omusuubuzi omutono gwe twandiyise Presumptive Taxpayer. Omusuubuzi ono ye muntu nga bw'aba atunze ebintu bye taweza miliyoni 15 tazisukka naye nga ziri wansi w'ezo, ogenda ku mukutu gwaffe ogwa www.ura.go.ug. Bw'otuuka ku mukutu guno ogende ku payment oba we basasulira, omalirize onyige awali registration. Bw'ono omalirize oteekemu DT. Olage nti otaddemu income tax eya business omutono. Bw'ono otuuka awo ojja kuteekamu omwaka ogw'embalirira, otulage business name yo, otubuulire ne wa business eyo w'eri. Bw'eba eri Kampala ng'oteekamu Kampala, otulage eddala biki by'okola. Otunda chakala wa bintu bingi oba birala. Oteekemu omuwendo gw'essente, bw'ono omala oggussaamu yejja kubalira omusolo gw'olina okuba okusasula, odde ku section gye tuyita D. Mu kino ekitundu ojja tubuulira nti ndi mu district ye Kampala, ne county, ne sub county, oba n'ekizimbe w'oli oba ekifo kyennyini trading center. Bw'ono omala ogambe nti ngattako, bw'ono omala oyinza okuba nga weerabidde n'oddayo n'obisaako, n'omala n'ogamba add oba ngasseeko, ejja kukuleetera ekyo ky'olaba ku screen, ogambe nti kanzire ku page eddako. Ojja kulaba ennyukuta ezo, ozigende ng'oziteekamu. Oluusi ziba nnene, oluusi buba bunyukuta butini. Obiteekemu nga bw'obiraba. Bw'ono omala ogambe nti submit. Bw'ono omala okusubmiti ng'ojja kugamba nti ok oba nti nzikiriza, ejja kuwa embalirira ey'omwaka gw'otaddemu. Bw'eneemala okuleetera n'ekipapula ekirala ky'otwala mu bbanka n'osasula. Uganda Revenue Authority, developing Uganda together.